Yes, ogamba otyo omulungi andaba kansubira oli mulungi wona w'osinzidde okundaba ku Uganda Explained amanya nti omanyi Mr. Smiles mba ntuuse ne facts kw'ossa n'ebintu bingi ebikwatagana ku Uganda. So olwaleero njagala twogere ku bapulezidenti ba Uganda. Yes, Uganda eno gy'olaba yakafugibwa abantu 8 naye ate ekisinga okuba nga kyewuunyisa yakabeera ne bapulezidenti 9. Kijja kitya? Sigala ku kyano wano nkunnyonnyola ekibaawo kitya. President wa Uganda yasooka mu butongole okubeera president w'eggwanga Uganda bamuyita Sir Edward Mutesa II era ng'ono ekisanja kye kyava mu 1963 paka mu 1966 gy'emyaka 3 beddu nga ye president wa Uganda. Kakati omukulu ono njagala okitegere nti era at the same time yali kabaka wa Buganda. So kitegeeza nti Sir Edward Mutesa II ye yali kabaka wa Buganda ate nga president wa Uganda mu bbanga lyerimu. Ebitonotono ebikwata ku Sir Edward Mutesa II. Omwami ono yazaalibwa mu mwaka 1924 era n'asomera mu Bungereza oba gy'oyinza oyita United Kingdom gye yakakkalabiza emisomo gye. Mu 1963 Uganda kasa yafunira ddala obwetwaze n'erangirira okubeera republic eyeetadde okuva ku Bungereza. Omukulu Mutesa baamufuula oba yafuulibwa president wa Uganda asoose. Sir Edward Mutesa ono yalina Obote Milton nga prime minister we. Ebyembi byajja ne bigwa mu 1966. Obote ono yalagira amagye okulumba olubiri lwa Kabaka Mutesa olwali Emmengo era Kabaka Mutesa n'awaŋŋangusibwa n'addukira e Bungereza gye yafiira mu 1969. President wa Uganda owokubiri yali Dr. Paulo Milton Obote era ng'ono yafuga Uganda okuva mu 1966 paka mu 1971. Omwami ono yafuuka pulezidenti w'eggwanga Uganda oluvannyuma lw'okuwamba pulezidenti aliko Sir Edward Mutesa. Yafuna amagye n'alumba olubiri era Sir Edward Mutesa n'awaŋŋangukira mu Bungereza. Olwo nno omwami ono Dr. Paulo Milton Obote ne yeddiza obuyinza bw'eggwanga lino. Yazaalibwa omwaka gwa 1925 era ye yali omukulu bayinza oyita pulezidenti w'ekibiina ki Uganda People's Congress oba kimanyikiddwa ennyo nga UPC. Omwami ono ekirala kye yakola kasita yatuula ku buyinza bwa ggwanga lino n'awera obwakabaka bwonna mu Uganda mu mwaka gwa 1967 yawera obwakabaka bwonna obutaddamu kubeerawo mu ggwanga Uganda. Mu 1971 President Milton Obote aba akyaddeko e Bulaaya ng'ali ku mirimu emitongole egya gavumenti. Omukulu yali akulira amagye oba g'oyinza oyita Army Commander eyali ayitibwa Idi Amin Dada yawamba obukulembeze era ne yeerangirira nga omukulembeze w'eggwanga omujja era n'awa n'amagezi President Milton Obote okusigala yonna gy'ali obutadda mu Uganda kuba yali amaze okuba ng'amuwamba. Omukulembeze wa Uganda owokusatu yali Idi Amin Dada Field Marshal era ng'ono yali president okuva mu mwaka 1971 paka mu 1979. Omwami ono yafuuka president oluvannyuma lw'okuwamba mukama we Dr. Milton Obote. Amin yazaalibwa mu mwaka 1925 era yali musajja munnamagye eyabeeranga amagye ga King's African Rifle, amagye agaali ag'abasajja abazungu mwe yajja ng'akulira mpola paka Uganda lwe yafuna independence. Wakati mu bufuzi bw'omwami Idi Amin Dada yawera era n'agoba abayindi bonna okubanga baamuka Uganda era n'abawa ennaku ntono ddala okubanga eggwanga lino balidduseemu balirekere bannayuganda baliddukanye as far as ensonga z'economy. Omwami ono era nga ye president yeerangirira ku bwa Field Marshal ekitiibwa ekisinga okuba eky'amaanyi mu magye era n'alangirira nti yekka Field Marshal ali mu ggwanga Uganda. Omwami ono teyakomawo era yeerangirira okubeera life president wa Uganda nga mu nsonga eyo kyali kitegeeza tewaali wakubeerawo president mulala yenna ow'eggwanga eryo paka ng'afudde. Mu 1979 bannayuganda baali bawaŋŋangukira mu nsi ez'enjawulo beegatta wamu era ne bayambibwako amagye ga Tanzania ne balumba Uganda era ne balwanyisa Idi Amin Dada okumaliriza nga bamuwangudde era bamugyeko ku bwa pulezidenti wa Uganda. Amin ono yadduka naye mu buwaŋŋanguse oluvannyuma lw'okulemererwa okuwangula abaali bamulumbye n'addukira mu nsi eyitibwa Saudi Arabia. Eno yabeerayo okumalira ddala ebbanga eriwerako paka lwe yafa mu mwaka 2003. President wa Uganda owokuna ye yali Dr. Yusuf Lule Kironde era ng'omwami ono yafugira ennaku z'omwezi 68 zokka. Ekisanja kye kyatandikira ddala ng'ennaku z'omwezi 13 April era ne kikoma ng'ennaku z'omwezi 2 June 1979.
omwami ono yali musajja muyivu nnyo era nga mugezi ddala era nga ali ku ddala lya profesa mu bintu by'enjigiriza n'ebyokusoma era y'emu ku nsonga ezamulondesa okubeera pulezidenti wa Uganda mu 1979 era ng'ekibiina ekyamulonda okutuukiriza obuvunaanyizibwa buno bakiyitanga Uganda National Liberation Front kyekyamulonda ku lw'obuyigirize bwe yayina okubeera pulezidenti wa Uganda naye obufuzi bwe tebwawangaala nnyo lwa nsonga nti waabalukawo obutakkaanya mu kibiina ekyo n'akakiiko ako akaali kateereddwawo era ne bamujja ku bukulembeze bw'eggwanga lino mu nnaku 68 zokka. Pulezidenti wa Uganda owokutaano ye yali Godfrey Binaisa era ng'omwami ono yafugira ddala okuva mu 1979 paka mu 1980. Omwami ono yali looya era nga yaliko Attorney General mu mulembe gw'Obote. Omwami ono yateekinga over obuyinza okuva eri Yusuf Lule era yagezaako nnyo okutereeza eggwanga lino lwakuba nti teyalina nnyo buwagizi bw'amagye era mu 1980 amagye gano gamujja ku bwa pulezidenti bwa Uganda. Pulezidenti wa Uganda ow'omukaaga ye Paulo Muwanga era ng'omwami ono yafugira ddala okuva ng'ennaku z'omwezi 12 May 1980 paka ng'ennaku z'omwezi 22 May 1980 z'ennaku 10 beddu ng'omwami ono ye pulezidenti wa Uganda. Yalondebwa okubeera pulezidenti wa Uganda oluvannyuma lw'okuba nti yali chairman wa Military Commission naye olw'ensonga nti waliwo akalulu akali mu kutegekebwa mu ggwanga Uganda mu mwaka 1980 yalondebwa abeere nga ye pulezidenti w'eggwanga eryo paka akalulu we kanaabawo era n'akusavinga omulimu ogwo. Kakati mujjukira we nabagambye nti Uganda yakafugibwa abantu 8 naye ate nga yakabeera ne bapulezidenti 9 ensonga yiino. Mu 1980 akalulu kategekebwa mu ggwanga lya Uganda era nga akalulu kano ku ballot kwaliko omwami ayitibwa Dr. Milton Obote, Paulo Muwanga ne Yoweri Kaguta Museveni. Akalulu kano kagenda okukomekkerezebwa mu Desemba wa 1980 nga omwami Milton Obote alidde obwa pulezidenti bw'eggwanga lino. So bw'atyo Dr. Paulo Milton Obote bwe yafuuka pulezidenti wa Uganda ow'omusanvu olw'okuba nga yali yeddiza entebe y'obwa pulezidenti omulundi ogwokubiri naye ekyenjawulo ekyaliwo nti wano yayita mu kalulu ate luli yayita mu kuwamba. Pulezidenti wa Uganda ow'omunaana omukulu ono ye Tito Okello era nga yafugira ddala okuva mu 1985 paka 1986. Ono nno ng'obuyinza yabuwamba buwambi okuva ku Dr. Paulo Milton Obote. Omwami ono kasa yakwata obuyinza n'afuuka pulezidenti wa Uganda yagezaako nnyo okuteeseganya n'ebibiina by'abayeekera oba abalwanyi abali balwana mu ggwanga lino. Mu Januari wa 1986 gavumenti ya Tito Okello yawambibwa era nevuunikibwa ekibiina ky'abayeekera ekya National Resistance Army kino nga kikulirwa Yoweri Kaguta Museveni. Ekyo kyafuula Yoweri Kaguta Museveni okuba nga ye pulezidenti wa Uganda ow'omwenda era nga paka essaawa zino wenjogerera ye pulezidenti akyafuga eggwanga lino. Yakulemberamu olutalo olw'ekiyeekera olwatwalira ddala emyaka 5 mu nsiko okuva 1981 paka 1986 najja nga alwanyisa pulezidenti ba Uganda abaliko omuli Paulo Milton Obote paka lwe yawambira Tito Okello. Kale nkwebaza gwagyekumiddeko paka lwe tutuuse ku nkomekerero ya video. Likinga, subscribinga era sharinge gwabadde tanaba kubanga okikola osobole okuba nga tosuwa video ez'omulembe bwe ziti. I sign out.